ebiva mu postmortem report si bya buli omu kubanga bisharinga naye nga ffe kasita tusanga omuntu bwe tulowooza nti mufu kubanga gwe n'obaobanga omulaba nti mufu amateeka tegakukkiriza okubanga tuga olina okumudika yali nga tumufu ffe tujuza foomu ne tumutwala nga bwali ne tumutwala mu mocyali era abamocyale bwe mwala okumwekebejja tuba tubasuulayo ebintu bibiri ekisooka okubanga batukakasa nti ddala omuntu bumulese mufu era nebaddamu ne batukakasa nti mu kufa kwe yafanga ngaobulwadde bwamuta bwe buno eitha bamukuba ku mutwe oba bamutema oba bamufumita naye ebyo abiteeka mu postmortem report. Postmortem report eyo ffe nga abasirikale tugiraga famire ng'amaze okutwa identifyinga ani family member ali most immediate tugiraga famire katuba baddembe okubanga bakisharinga namwe members of public naye ng'okusomooza okuliwo nti samples zojja ku muntu ng'abadde avunze teziba nyangu kubanga kati kiba kyetaaga ojje samples kyenkana mu magumba weewali cells zosobola okubanga okozesa okwegezamininga enanga butonde kaakati information gye twafuna nti ekisawo ekyo bwe baakigulawo bwe bati ate ne basangamu ebisigalira by'omuntu omulala nga kawanga n'amagumba agalabika nga ogw'omuntu era nga ga mikono mbiriizi n'amagumba ofcourse kati awo embeera engi eba etandise okulaga nti era kuba kusoomooza okulala ntulina mbagirawo kubanga n'oyo yennyini omuntu tumukebera enanga butonde tumanye yaani kati omusibe byatugamba wadembe first of all obutayogera oba okutulimba tetujja kumujjamu njala tetujja kumujjamu mannyo tatukulira amazima naye byayogedde ebyo byaffe tujja kubyesigaza kubanga oluusi bamu evidence ate esobola kubanga eyanjulirwa famire ye amin eyanjulirwa mu kkooti ng'ekiseera kituuse.